eri mugwanga la Qatar ne sinzi Rome bajita Central Command negenda maso kungero kulumba enfezo ne buchange balumba bade eja imiriza paka lya zem negama no ku mulundi guno chindu chitabuse butabusi kanumbe nsobola abasajja bano bakuba olunno tabe kye kigendo okuddako era bwe kyo kyagenze maso kungero kubera wodala emere utaluno buli kasere gende ekyuka no kungero kubera wodala yomu kulembeze wa Qatar bamwira Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani avuddeyo nagamba nti Qatar tegenda kukiriza ensi yonna era n'alabula gavumenti gwanga lya Amerika nagamba nti Amerika nga bakanya tagenda kukiriza kambi y'amagye ga gavumenti gwanga lya Amerika eri mu gwanga libayita Qatar okukozesebwa oba okweyambisibwa nga kufaako ennyonyi oba nga bayita mu ya space yaabwe okola obulumbaganyi ku nsi yonna ninaanwa awuliriza wakati wabwe n'ensi endala omukulembeze ono Sheikh Tamim tiyatudde erinnya nti oba Irani obaani nejjukira ndi ezimu ku nsi Qatar zirina nazo omukago gw'amaanyi ye gavumenti gwanga la Islamic Republic of Iran ate nga mu kiseera kino Israeli esi yeewerera okukolako obulumbaganyi gwanga lya Iran wadde nga toyogedde nti Iran niyagenda tebagenda kukkiriza munnaffe n'akamu ajjukira ndi Qatar omukwano gwayo ne Iran gweyongera nnyo wakati omwaka gwa 2017 n'omwaka gwa 2021 ajjukira ndi 2017 ensi ttaano ez'abawarabu zaateeka ekikookolo oba nati ku ggwanga lya Qatar nga bagiranga ensonga zaali 12 mu nsi zino mwalimu Saudi Arabia nga yekulembedde mwalimu Misiri mwalimu Jordani mwalimu United Arab Emirates mwalimu n'eggwanga lye bayita Bahrain neziteeka nati ku ggwanga lye bayita Qatar ng'ensonga zaali kikingane Kuwait mweri nga bagamba nti Qatar ewagira ebikolwa eby'obutujju ebudamiza aba Muslim Brotherhood eteeka sente mu bibiina ebitugomya ensi ne bagamba nti erina omukutu gw'amawulire gwa Al Jazeera guvoola n'ebira byali bingi nnyo ne bagamba nti ajjawo Al Jazeera ajjawo kino omukulembeze wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani awuliza munafe n'agaana bwe yagaana byonna Qatar n'esalu n'egamba nti kale bwe mumuntaddeko nati nange kanfuna emikwano emirala kwe kusalawo n'agenda akwatagana n'eggwanga lye bayita Take n'akwatagana n'eggwanga lya Iran era olwo emmere jjukira nti Qatar kizinga Saudi Arabia n'eggala oluguudo oluyita ku ttaka oluyita ku mugo oluyingira mu Qatar n'eruggala Qatar n'esalawo n'ekola nedda ku mazzi ng'emmere gijja Iran na mugwanga lya Take nga gijja buli kimu kyonna ekigibeezaawo ennyonyi za Qatar okutambula mwanga gye zaagendanga mu nsi nga zeetoola bwetoolooza ebbanga nga panvu ne zeetoolira ddala wakati mu buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kyali paka lwebasawo ne bazzaawo omukwano guno ogwannamaddala era enkolagana ya Qatar n'eggwanga lya Iran n'eggwanga eriyitibwa Take neyongera okweyongerera amaanyi agannamaddala n'okutuuka munaffe olunaku awuliriza olwaliro nga bugenda maaso kugenda okubomboja kanuri ensonga eyo ensi zino zonna wakati mu byonna ebigenda maaso nga bitambula n'okwongera okuweererayo ddala ensi z'abawarabu abakulembeze babadde mu bulaaya mu mukago gwatuumiddwa AU GCC Summit lwatudde Brussels bonna bayogedde ku bigenda maaso awuliriza ku bigenda maaso mu kyondo ky'abawarabu bonna ne balaga ndi weetagisawo okutuula weetagisawo enkola ey'amangu ddala wakati mu buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kyagenze nga akitambula ne bagamba nti obunkenke buno bwetaaga bufiirewo ddala okuba nti bugenda maaso okwongera okulaba nga bweyongera mu bitundu ebirala eby'enjawulo abahuuthi baneyeza gavumenti gwanga lya Amerika abahuuthi bagambye nti Amerika kino kyeyakoze ejja kukyejjusa babadde bahuuthi babyogedde nanga nti ejja kwejjusa kyatukozeeko kubanga bomu esuuliddwayo yebadde ya mutawaana era ebadde enzibu nnyo egenze maaso okwongera okusuulibwa ku kibiina ekyo kuba naffe ne ku nfo zaabwe zekennyini ezannamaddala munnaffe nga bwe zitambula nga tuvuddeko eyo awuliriza okudda wano e Gaza ewali obusambatuko obutambulira bugenda maaso e Gaza leero olunaku lw'eggulo Isirayiri yakkiriza emmotoka zitandika okutambuza obuyambi ajjukira ndi ennaku zibadde ziweze nga ssatu nga Isirayiri yaggala obuyambi bonna era ng'abantu e Gaza batandise okutondoka enjala omuli abaana abato nga tewali buyambi bonna bukkirizibwa kuyingira awuliriza Gaza omuli emmere omuli eddagala omuli ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo
Kakati minister wa government gwangana America bamuita Austin wa defense na avayo na kubira munne owa Israel esimu gubaita galanti na mugamba ndi America bomuga anokuta emoto kazi tuwale mmele nedagala e Gaza nafe tugenda kuyimiriza ebyo kulwanyisa bye tusindika munda mugwanga la Israel. Israel nedirizam nekiriza emoto katuwela makumi asatu asatu bulinako anenga juki andi orunaku tulele zeta gisa zeta gebi kumingabi satu biramba wakati mubulichimucho na auliriza ngabu chagenze maso kongero kubeda no kongero kutambula ilabu batu emoto kazi kwa genanga zeta ambula nenga ntono nyo nga ntono dala ngabu uchulida era kati Israel jukirele ekitundu kino kyo North Gaza ere ekyakisibye gamba ekibuga kye bayita Jabariya. Jabariya ekisinza okutiisa ennyo walodo balita balita Kamal Adwan ne Al Auda wali ama monothi Jabariya Jabariya wali amarwaru gali asatu amanene agamanyi kati amarwaru gana asatu amanene erimu balita aidia Indonesia baita Indonesian Hospital edabalita Al Auda edabalita Kamal Adwam hakati amuruwa nyuga nugo naga jude baga nti enkubo za gozo na jude mirambo hakati zi waluwe embwa egaza kati embwa zi embwa zi baga ni waluwa na mwuri ya mamba adebala ambula enseo no musajia jukoza bubinyo mbwa kati zezikendeza kwa zezikenda ziri ya mirambo jaba ntukungudo banga tibiba kukube sasi tebacha yangu wa mangu kuja huku banga waluwa sinaipa hizo ili agenze teka wa sinaipa mubizimbe muundabi ni hivi kubidwa kubanga wa nubaba deba kumawu nubanafe manaba haba alikasamburi gedi nga wakumone bagwa mubizimbe ni bimama zoku kuwa ni bakula muambushi ni bakubatanka za hizo hizo naba zocha kati hizo ili chiyakozi agenze teka wa sinaipaz mubife benja uru mibuga benja uru katibu ujaboti ngumutuwa musi mwangumu mjewu nganamu baba noga katibu bambu kubuli mbamu leka unafuna wawata inakuba ntubi bama angunyo obanga tuwali umoroka ya redi kose gena kumutwala mwana zita niko gena nga zeri ilo sange mbwe ya ngeri kumuzamiru ili kuraja bugoba doze ngana ye ngetada kukube ili mkulia chechira au amurwari ugo nami rambo jijuli jiju uluwa fila kuchitanda nga wajia unga bateka walu asimu bali mchisenge onu bafira mu lukubu nga bola mukati nga bateka ali kubali kubanga twacha linyo budde bugenda nga teba bateka ubantu balanga bateka nge kivundu kya balamu maye kivundu kya bafudde n'abantu nga chengata era kati America evudde yo nega machicham kubanga izo ili aliya gana nga teri kintu kyo nachitukayo mu bitundu ebyo wakati mu buli kimu kyo na nga we kino genda masa uliriza okongera okutambula auliza ku nsonga zonna Irani auliriza omudumizi wa majega Irani